أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بنفي أبالي كورتين بولي ميدي متكم يونة شاريمو بروغرام كوبو الحمد لله الله تودو برامو وبصولو كودا إلاني تكم أو تريني شيخ إدريس أحمد كسجا muzukulu w'omwalimu Mustafa Lubobbo Sheikh avudde Nkowe Emirates College Nkowe nange Mustafa Muhammad Mtuho mwanjuzi wa program ne ku kamera tuyinako Musa Kasozi aka Majije msajja mukozi w'emirimu ateebuuza kiki ddako wabula kiki ekimuweredde okukola Salam TV fe twewaayo okubeera nga kyetusobola okutuusaako tukikutuusaako kati kiri gyoli okwesunsulira kingasa tekingasa nsomye sisomye nengafu omulimu tujja gukola ila masha Allah Sheikh twaniriza alhamdulillah nange ensanyuse okubeera nammwe ate omulundi omulala kambala musenti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum assalamu warahmatullahi wabarakatuh manyi salamu wana chigamba ko wano ntiyetegeeza bingi waliwo wetwali omusiraamu n'antoolera salaamu nenjiddamu wa alaikum assalaamu warahmatullahi taala wabarakaatu naga singa ojiddemu nga alina kyabala nemugamba kiki nagamba nti salaamu eyo gyolaba yamisaako omuntu omukazi yagenda okukyala ewaabwe w'omukyala yamutolera salaamu nga bwagiddamu bwagitoola bwagiddamu alaikum salaamu watulayo salaamu aleikum nebagamba omuwala ne bamubuuza omusajja mpozi watugambye asoma ddiini kinti musiraamu abumazeemu ddiini bbanga ki wiikisi bbiri mulabaganidde bbanga ki myaka ebiri agasooka agenda atereeza essalaamu katolaa salaamu tenatereera kati ebirala bye byateredde so bwe nagiddamu bwe nti omusajja nagamba ngaoddamu salaamu nga alina kyabala so salaamu kikulu nnyo ene waffe naye munnange bantu mu tawuni awo baagimasitalinze mu kibuga sanga omuntu nga si musiraamu naye nga salaamu agitoola bulungi n'okugiddamu bulungi nnyo kati awo ekibuuzo ne kijja tugibatoolere oba webagibatoolera bwe bagitutoolera tugiddemu naye ebyo biriba bya lunaku lulala naye nga mu nkolagana omuntu akutooledde salaamu obwera olina okugiddamu kubanga enniya ye endala gwe tomanyi enniya ye gwe giddemu nga bwagitodde oba musiraamu oba si musiraamu so sheikhe omulundi ogwayita twali tulaba lwaki abantu bapondooka lwaki abantu beevaako lwaki abantu bava ku nsonga ate nga ensonga ziba ensonga zetwogerako ze zitambuza obulamu bwaffe mu ddiini mu famire n'ebirala n'ebirala ne twalaba ensonga eziviirako ebyo ng'ebimu ku byo mulimu eddiini abantu okuva ku ddiini abantu okubeera nebibasuubira bingi nnyo mu bulamu bw'ensi eno ebituufu n'ebitali abantu okubeera awo nga balina engeri gye baakuzaamu abaana n'ensonga ne zifuuka kagenderere omwana n'atuuka mu kkula nga amanyi buli kimu kyangu kubanga bwe yakirabanga ng'akula bwe baamukuliza mulimu omuntu obutabeera bwaba talina bimusoomooza bingi mu bulamu nakyo kireetera omuntu okupondooka n'ensonga endala nyingi nnyo kyemmanyi olw'obudde tetutera ku exhaustinga bintu byonna naye twagala okumanya kubanga tuwangaala n'abantu mu nsi mwe tutambulira tetuli ku buzinga twagala okumanya nga tetunaakutuuka ku tubigonjoola tutya omuntu omulabira ku ki kubanga omuntu ali mu mbeera eyo amenya amenyamu okuwangaala naye abajja kkumenya kati omanya otya nti omuntu ono bino okusinziira ku bubonero bwe mulabyeko muntu talemera ku nsonga muntu apondooka mangu muntu yeesaasira muntu mugayaavu mu mbeera emu oba endala tulabira ku ki بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد كاكاتي ومونتو وابيرانغا علمنا مونسي
atomerwa omuyaga Miyago gwe bintu ebinja ule byensi naye kakati oyinza okujibeeramu ensinga olinga omusubbaawa empewo buli lwefuuwa bweti eguzikiza saate empewo yeemu eyo ali bweyita ku luyiira ati lweyongera kwaka otyo kakati gwe oyina okusalawo kati oli hash oli fragile nga musubbaawa nti omuyaga oluyitawo ng'ozikira ate lwo oluyiira lwe buluga nti awo kati nkoze ki nkoledde kakati omuntu omugumu almuslimu almu'minu alqawi yoyo ate alaba eki opportunities mu bizibu Sheikh Kawi yona yogerwako hadith tujulira nnyo almu'minu alqawi khayru wa ahabbu ila Allah min almu'minu aldha'if tumukiriza wajitsomera ne kululi omukiriza waamanyi yasinga okubeera omulungi ewa Allah okusinga omunafu okusinga omunafu Kawi bagamba kabode oba kintu mu bwongo Kawi fil amal mukukola mukusoma mukukola ibirungi kawiyo mubiri ngeri ebyenjawulo simanyi gana ko simanyi laisa sigano laisa shadidu bisur'a mwiti siwami gugu inna mashadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab kati agoge manya agogerwako amanyi mukole ibirungi amanyi mukusoma amanyi mukuyiya Gimanya agogerwa. Yogogerwa ko walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adhaba anna alquwwata lillahi jami'a. Era manya gogo na Mungu yagagaba. So kitegeza nti gana gomu biliga yamba ku gabwongo. Ya. Igana mu gomu biliga subulu kuyamba ku gabwongo. Ne gana gobwongo gega kulembezebwa. Egega kulembezebwa. Kakati baba nyonyola amanya ago. Wa bagamba nti Allah agagaba mu biti biringa bisatu walio kibaita alquwwata aidiya amanya gobuwagizi kakati omuntu singa jja nakola ebintu ebirungi akeera nakola musajja mukozi musajja anoonya ilmu musajja asomesa musajja akola ki kakati Mungu namuwa amanya agakwegamba nti agamusobozesa ebintu ebyo okubitwala mu maaso nga birungi agwe bayita quwwata aidiya amaanyi ga buwagizi ate waliwo gwe bayita quwwa istidrajiya maanyi ga kutwaliriza Allah akutuuse wa wanakukwatira Sheikh Linda gaya g'obuwagizi nti okola ekintu Allah nakwongeramu utandika business musajja oba mugabi azimba emizikiti akola ki ati nga ne sente zeyongera yeyongera okugaba ate ne sente zeyongera bungi okay kati agamanya aga sente sente manyi nolwekyo almu'minu alqawi kitwaliramu n'omuntu akola sente n'aziweza n'aziza otyo kubanga oyo aba asobola okukola ebintu bingi ate ebimusembeza eri Allah subhanahu wa ta'ala ono omunafu byatasobola obumwavu byatasobola dhahaba ahlu dduthuri bil ujur okay karatono gano gogambye agatwaliriza akati agatwaliriza obeera mungu akusasidde oba n'obaako byofuna kati bwe tutwalanga ekya sente n'oziweza naye nga amakubo gonna g'ozikwasa tewuli malungi naye abantu nga balaba ate okola ki gye wazijja ne gy'oziteeka wafu abantu bakulaba ate bakuyita kutiba Allah bakwa aina wayagala ajja kutuusa wakutuusa fulani yakikuba kandi wetugamba yakikuba kuwa istidrajiya kutwaliriza sana stadrijuhum min haithu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin kati agugaba mabi era oyo tomwegombanga bw'olaba omuntu nga ayina kyaliko oba ki oba buyinza oba kiki naye nga entambuza gyatambula sinnungi tomwegombanga kweyiba istidraj
Kakati tugandigamu twalaga muzza murukuba. Otyo otyo. Kati wawe kibaita kuwa taskhiria. Amanyi Allah gatuwa just okutambuliza ko obulamu. Nakuwa obulamu osobola okuzuukuka, osobola okutambula, osobola okukola kino, osobola okuyimiriza obulamu. Ozimbireke ekyo. Kati agali agasinga okuba malungi gali ge twasose kuwa taidiya. Owulidde. Era agwa kuwa taidiya Allah gawa baayagala. Balabanga bakola ebintu nga abyagala. Abawa amaanyi ago ne bakola ki? Ne basobola okugenda mu maaso. Kakati amaanyi bwe gati n'olwekyo baga nti al-mu'minu al-qawi sigana amaanyi ag'omubiri. Amaanyi mangi quwwatu dhaakira. Omuntu okubeera nga akwata ebintu byasoma bitegeera. Ekintu okyogera n'akigaziya emirundi emeka. Nebyo takuonyeeko ogenda okulaba bw'oba omuga nti gwe kiki otegedde mugunda nga ntegeddemu kino ntegeddemu ki n'ebimu nga naawe obadde olusi tobitaddeeko birowoozo. Kakati ago gonna maanyi. N'olwekyo Allah bwaga nti omubaka bwaga nti al-mu'minu al-qawi tegeeza maanyi ga buli kyonna ky'omanyi nti kitegeeza maanyi. Mu hadithi eyo kikola ki? Kigwamu. Ekiyingiramu. Kakati ebintu biri by'obuuzizza ebivirako kuba kw'olabira omuntu. Kubanga bwe tuba tubyogera naawe kennyini awuliriza nga tonatunuulira balala. Oyinza okubanga ekirwadde kino kirinamu n'omanya nti ekintu ekyo ngendo kirwa nteekwa okukola ki okirwanyisa ki. Ekisookera ddala alqalaqu wattawatturu. Omuntu oyo omusanga nga oluusi abeera mweraliikirivu ne mu bintu ebitaliiyo. Ne mu bintu ebitaliimu. Atya buli muntu. Bwabeera akola ku mulimu omuntu gwe buli gwe bawandiisa amulaba nga potential w'okutwala ekifo kye. Azze kutwala kalimu. Oli yasabye omulimu ng'omulimu weguli. Lwaki olowooza nti enkya bajja kumujja wali we bamutadde bamuteekewo? Lwaki tegwekakasa? Bw'obeera nga omanyi nti omulimu emirimu ennaku zino gyafuuka mizibu gyetaaga kino byongereko. Genda osomeyo akabaluwa waliwo obubaluwa bwe basoma nga bwa wiiki bbiri myezi ebiri. Okatwaliye mukama wo wa human resources ni mukama wange. Nayongeddeko na kano kaseemu mu fayiro yange. Ekyeka nti mbadde nkulaba wano buli lunaku ng'ojja wakasomye otya. Amanya nti oyo omuntu alimu ki? Naye kakati waliwo omuntu alina hashasha nafusiya. Ate aba teyeefaako. Naye buli gwajja omuli gwalaba gwagulako empalana alowooza nti agenda kukola ki? Kakati abantu abafaanana bwe batyo tebagwa mu bino bintu bino bya sosale ebyo shawaza. Ebyo kalogo kalenzi simanyi ebyo bwe. Tebabivaamu ebyo. Antunulira bubi omwami oyo. Kakati n'ogamba ebyo. Bigenda kukuumira bitya ku mulimu? Antunulira bubi. Kakati buli kintu kyonna okugamba kalak ware ne tension tebimugwamu era obiraba ne mu ntasarufaati ze. Bw'abeera mu lukiiko ng'omu oli n'aleeta ekirowoozo omulala n'asitwalaga nti nze njawukanako ne gundi olwafuuse mulabe. Mpalana ku luwaanyi. Kakati omuntu ayina hashasha nafusiya ako ke kamu ku bubonero bwe. Kiraba kwega bintu bitabeera balansi mu bintu bi. Ekyokubiri almubalagha fi linfiaali. Abeera emotion mu ngeri gy'otasuubira akantu luusi kasonga katono. Nagandiza naggwe nakumanya dda wano bwobikolapo tugamba. Nakulabirawo. Kakati wandabirawo. Sensitive. Kwegamba abeera sensitive ebintu abeera emotional mu ngeri esukka ekigero ky'ekintu ekimukoleddwa reaction ye. Waliwo eyangamba alina olutalo ne mulamu we. Mwannyina wa bbaawe. Naye mbunga ettabbu we yava ku lunaku lw'embaga nga bagabula keeki. Yali ayisaawo bw'ati keeki ono ng'akutamye ayina kaalonda.
ono namuyitako nawa ono amudiridde nenga nokummanya tamumanyi ndi mwanyina waki wono ba empala nawe yatandikira naguno gujo kakati kakati oyo omuntu naga omukazi yagambu namulabira woyo teyanjagala yambusa ne keke kati eyo bubonero bumu onyizo okupimira ke bintu ebirala bingi hashasha nafsiya bwetyo bwefanana oli kuganti omuntu abera ne reaction esukke ekintu ekimukoleddwa ero obusungu bwo baki kugamba reaction ebera yambukira ku speed ya waguru nyo kantu katono nyo kamujja mu mbeera kakati bwetuba bwetwali luli twogera twayogera ku nsonga eziviirako eki eyo gye twayita hashasha nafsiya yes. Fragility ya psychological fragility nti wolabira bwobeera bwabeera nga mwana ayinza okujjanga atema omulanga ogwama nomuga nti kiki kakkana tigundi yanzigyeko akagundi kanga karaba bandi ino nga araba bandi kituufu bwekaba nga kaku akoze byokka kujjaku naye omulango ogwo olwakagundi ako ekintu ekyo omwana atandika oba olina okukiroga oba olina okukirwanyisa nga budde bukyali obulwadde buluf okumukonako akatono bwati ajja atema omulango omuyitirivu kubanga ayagala alage nti oli kyamukoze kinene therefore muwe oli ekibonerezo ekinene kakati ako buba bubonero bwabeera nga mwana nga bwetugambye olina okukikola ki olina okukirwanyisa ekirala qillatu athiqatu binafsi baba tebalina self confidence era bw'obeera nga okola naye olina gyokola mukola mwenna omusanga nga buli kiseera ayagalako omuntu amuyamba ne bwabeera ng'ayina akantu ku katono bamuli agenzi aga nti njagalayo katugambe advance ka advance njagalayo twalo kumi olyakati agenda genda njogerereko genda njogerereko jangomperekereko oba oli amuga nti awandiikayo kale akabaluwa nga akagira naleeta ewa munne gati owa akagundi kano kampandiikire kyasiti obunyiriri bubiri nabwo tosobola bwewandiika obwogera nti gundi kakati bw'obanga onaamuyamba omugee nti aa gwe kawandiika okaleete nze bwemubaamu ekyetagisa okutereeza nja kitereeza naye ayinza okulemerako nakulemerako naye muga nti no ebiseera ebimu omuntu oyo ekirwadde ekyayinza okuba nga akirina naye ate obusobozi ngaabulina mwana wattu ate kati waliwo omuntu allah gwe yatonda nga mulamu nga talina busobozi kakati kyeba kyetaaga kumuyamba nomukati kakati akantu kobadde ogamba ayinza okukakugambira ennaku ssatu wayi nakugamba akagundika nagamba njagalayo akagundikanga karecommendation nomukati akati gwe kawandiike ayinza okukaleeta nomugamba nti kalungi nyisiweli kyetaaga kukyusaamu olwoba omuyamba okulwanyisa ekintu kiri ekirwadde ekyo naye nga kisobola okukula ne kibeera kizibu baagala nnyo okugamba ne la yathiquuna biqudratihim baba tebeekakasa busobozi bwabwe fi halli ayati mushkila mukugonjoola ekizibu kyonna duuna musaada nga tebayambiddwako so nga waqad yakunu qadiriina ala dhalika bibaraa ate mwana watta oyinza okumusanga ngaobusobozi abulina naye ngaekirwadde kino kyekimutuddeko ekyokubeera nti talina thiqa binafsi kati bwaba mwana oba olina okumuyamba wali kati abaana balina hashasha nafsi oyinza okumusanga nga buli waliyo test alwala buli waliyo test ku ssomero alwala kwegamba bye bityo kati ezo gundi akhta haikaliyo tosaasira musaasire mwabeera mwana ti kale omwana webase mulamu nakati atuuga ntio
nga nog oteko genda kusomero obulid achangange ogena okulaba nga akikoze atavuddeyo nga mulamu kakati oyina okubiyiga okumanya butya bonabisa kati eyo ezo eyo yemu ku symptoms kakati olusi oyinza okumulaba nga okay kino kikwatagana nekyo ekiri waggulu nti tadkhimul alam buba bulumi ngobwo bansonga kigeza nekyo nakisusa ku mbeera gyekyalikoze eki asinda newe kiteetaagisi otyo kakati oyinza okukirabira nga omwana eyatumye taata we ekintu oba katooyo oba kantu kaki naakomawo nga takaliisa omwana n'omusanga nga n'okusiitaasiita kaugati gwe aganye n'okulya emmere kati hashasha nafusiye bamweri oba olina okugirwanyisa omwana oyo obutakula bwotyo oba omwana abadde ayagala mu omwana muwala ayagala ku mufubuka abadde mbu bayina gye balaga ne bannonga nti tojja kugenda oyinza okuba nga weekengedde banne enyambala gyebazze bambadde bikinonga nti tojja kugenda neyeesibira ne mu kisenge nakaba amaziga nakola atya ne bamwita okulya emmere n'okugaana eyo hashasha nafusiye ate nodda mu kusiisiiti otyo kakati ate naawe n'okola ensobi nosiisiitira awo olina kufuuka muzadde mudduga kati awo oba obukoze bubi ebintu ebyo obafe bwewaziranga emmere awo wennyini we bagigabira ngaolaba negwawo enkyodda muno enjala ekuluma bakusanga mu miti gy'amapeera kakati ne hashasha nafusiya bwe batyo bwe bagirwanyisa kwega togikkiriza kugenda mu maaso bwe tunaaba nga kati waliwo aya mu quran ega nti waidha balaga al atfaalu minkum al hulma bwemulaba nga abaana batandise okutegeera falyastaadhinu kama staadhana alladhina min qablihim bateeka okukola ebibakwatako ngaabakulembera bwe babikola bwebabkati eno aya yeyogera ku istiidhan mwana butayingira mu kisenge kyataatawo bakadde be nga takonkonye gafula falyastaadhinu naye kakati n'ebintu ebirala bigenderako nti omwana emyaka gye gyalina n'ebikolwa bye bwe bijja bikola ki bikula bwaba muto soke ayina kuzanya ayina kukola ki katoyo kamuleetera biki olidde muto myaka ebiri myaka esatu agadeata odeeterayo akagundi soke tiwaba nsonga lwaki okujjako nga weerabidde tiwaba nsonga egaana kamuleetera omwana muto olidde naye kakati bwajja nga akula n'atandika okusaba asaba siringi bitaano n'otabimuwa n'atandika okukaaba ali myaka mukaaga musa golola ku mukono ogati nedda ssebo tolina kaaba bwotyo kiraba bwe nkugamba nti sente siina sente olina okukitegeera nti ki owulidde saagala kuddamu kulaba tajja kuddamu kukola ki tajja kuddamu kakati omwana alina okutambula n'emyaka gye nga n'okumukwasa obuvunaanyizibwa n'okumuyigiriza byagenda okukola nakyo nga bwe kitambula okusinziira ku myaka egyo mashaallah sheikh barakallahu fik tuli ku lutimba olw'emirembe salaam tv program ekkubo ensi gye tutambuliramu ebintu bingi nyonyonyonyonyo byetukola obukyamu ng'ate oluusi tetumanyi ebintu bingi nnyo byetukola ne tuyita we twandikomye ng'ate oluusi ekigero weekiri naye tetwakitegeera ebintu bingi nnyo byetutakola ng'ate oluusi twandibikoze so mu puroguramu ekkubo tulaba ebintu ebifaanana bwe bityo nti butya omuntu wogenda okutambulira mu bulamu obuli balansed obw'ekigero toyonoona ate tolongoosa ate n'oyita wewandikomye sukaali mulungi atuwoomera naye bw'oteekamu asusse mubi alwaza so bwe bulamu bw'ensi ekkubo ye puroguramu byeraba tugenda kuwummulamu katono nnyo tovaawo tukomewo.